mukatonda omu era bwatyo n'afaabiina nnyo okulaba nti abaisirayiri abazza eri katonda oyo eyabajja mu misiri era eriyo ono mu maanyi ago ge yassaamu mu kulwanyisa balubaale bali abalana ddala ababaale n'akozesa katonda ekyewuunyo bwatuka ku lusozi Kalimero n'ayita balubaale bonna ababaale n'abagatu tuweereze ekitambiro n'aga muteeke ekyammwe nange ntereka ekyabe n'abagamba okuva ku makya nkowole lubaale wammwe baale asindika omuliro gwokye ekiro ky'onziira kyammwe ne basaba ne baziiraga nga tewali kukikolebwa n'abaga ni mwongere musanga yeebase ne bongeramu era siwaali ki kyakolebwa n'abaga ndi ndowooza ali anaatera okutuuka nimwongezeemu amaanyi ne beesala n'amayinja kyonna kye baasobola okutuuka ku ssaawa nga 12 ez'akawungeezi ng'ekyonziira kigaana okugera ki okukwata okuliro aga ndi mutegekero ekyange ne bategeka aga muleeta amazzi muyiweeko n'enku zonna muzitobye amazzi ne gaalaala wonna n'alyoka asaba katonda we katonda gw'omuggulu musaba olage nti gwewekka gwe katonda asinzibwa mu nsi muno era amangu ago mu kadakiika omuliro ne gujja ne gwokya ekyonziira ekyo ane tusirika eriya n'alaga nti katonda gwe kisinza ali atya omu yekka teriyo bakatonda balala era eriya olw'obusungu obwo n'obujjumbize bwe yalina n'alyoka akwata oluba lw'ennamiya n'agenda nga atta balubaala bo bonna ababbaala kizoga nti oba yayitawo naye olw'okwagala katonda olw'okujjumbira katonda yawulira nti ateeka okusanjawo abo abatali baki bakatonda